oli ku Ugandan lifestyle amanya anze segaba muri shide lero tusazewo tuchusemu ko tukuletere serebu oba simanyo oba serebu oba just ali famous kuba abantu bandi nyo ba mumanyi nga bebuza yafana natya simulala ye Muteso Kola Derrick abasinga obonye mumanyenga cameraman producer wazura amazima mwebuza afana natya abatana ba mulaba omugenda mulaba olunaku olwaleero mutegeere nti si ufa si chuma nti ki omuntu awulira Muteso Kola erinnya awulira nagayi ye Muteso Kola Muteso Kola era agenda babuulira erinnya ero lyava ku ki lwaki yeyita Muteso Kola naffe tumuyita Muteso Kola omulimu guno eno gwe tulimu abasinga obungi ogwa YouTube ye ng'omukenkufu agulaba atya obulamu bwe okuva we yazaalibwa paka kati okubeera genius oba omba nkwadde ebitiibwa bingi okubeera genius era ng'agenda beera legend mu kintu kino eno yaliwo ng'ekintu kino kitandika ne kati waali akola mpola mpola emirimu gye musajja musirise simanyi oba mukambwe kuba bagamba abasirise babeera nnyo bakamwe naye subscribinga sharinga commentinga ku mboozi eno naawe atanaba subscribing ogambe muno bannange mujje eno waliyo ebinyuma bingi nnyo katulabikenga twogera muno omukulu ono atubuulire nsanyuse okulaba simu nange nsanyuse okubanga yamanyi zisirabika nagano labika sirabika kanjogere bwentu nti abantu banoonyeza ebbanga lingi naga mu musajja afaanana ata naye inshallah maze nenkola kino endabikira ku Ugandan lifestyle webale tuwa mu kisoogo sibuli bandi sibuli omuntu ngumuwa naye munondamu kwabamu olondamu kuno olugamba nti ono akoogabe bantu bangi nnyo naye ngaobagamba nze just brandi yange nagizimba kuba nti sirabika wantu wonna era olwoba olabise obanga kibunoomu enfaanana ndabira ddala mu butuufu neetereezesa nenesootinga nyambaleyo ezisinga naye ndabira ddala abasajja munyuma tumanyi bakameramani babeera bashabe baprodusa ate leero nga kyakimanyi nti bakubali bakameramani bedda aba era ziri ziri ezedda omusajja agenda ku mukolo yenna nga tafaananika n'ogamba ono ekameramaani obaziaanti onooba ogenda gwa dive naye tukatolaba ennaku zino nti n'emikolo bagikyusamu abantu nti DJ abeera mukanzu DJ abeera mukanzu yaba omukolo guli okunyuma n'okutambula nga tosabulaga nti DJ agidde mbupale bujinijini ekintu nekibeera uniform bire ebyo tugamba nti DJ alina bba n'amalasita byagenda bivaawo ano osobola okuba ne lasita zo naye way of dressing yo gwenga gw'omuntu erina okubeera nga ddala egendera ku mukolo ogwo ikali omuntu ayinza okwebuuza Muteso Kola yaani amannya ge gonna Muteso Kola nze amannya gange nze neddira kkobe kyenja okwogera nti nze neddira kkobe naye nga nze Muteso Kola kale nerya eddiini awo soli tugamba erera eddiini balimanyi nti Derrick Muteso Kola kale Muteso Kola lyeri ekika mannya gange mannya gange bazadde bali kutuma Muteso Kola nze mutumba ery'ekkobe naye Muteso Kola lyerinnya lyenze nkozesa okuva nga nakava no sijja naganga nakava naye lyerinnya lyenze nkozesa okuviira ddala bbiri kumi n'ebiri myaka mwende mabiri bwe najoininga Mutesa Wanderers University okay erinnya eryo gye lyatandikira era ba OBs bange bonna abali diaspora bamanyi nti akakasajja tekaali kangu that's why erinnya eryo liwulira nga zito Muteso Kola kitegeeza ki omanyi twalinako akantu twalina by then we nakolera mass com twalina abasajja wetwalinga twegerageranya wala abasajja abaitaba Bismarck oyo photographe alina waali wala abasajja abaita ba Buyondo John nga tulina akakulu kaffe akenjawulo kati waliwo n'omusajja ali bamuyita Segawa Moses Segawa Moses si Segawa Mulisho anadda Sewa kitegeeza nti bonna be wasoma nawo obookyabajjukira wali bamuyita Segawa Moses kati twali tulina
by then twali nyo stubborn nyo ku university nyo kangambe stubborn naye nga twali tumanyi target yafe nti in 3 years after campus tugenda bachino oba in 5 years after campus tugenda bachino. That's why ne tuvayo ne chintu twali na kandi katwata ne kaliwa kali kajita twasoka jita Masaka FM radio kalinga era radio naye nga ako radio kalinga ka kafe akaba kundi yao bali twaita ba top 4 akaka kundi ngaka kulemberwani no twali fete twali ko kulembera naye nga bure mugezi yajja aha tweronda mune tukama a ntikatuona tusinga mbino ona tusinga mbino era ona kola so ne tujanga tukola chi nga tuzimbe chi mchafu okulaba nti MRU University oba Mutesa Royal University ya 2012 up to 2015 etimimira era nyizo kugamba nti mu bana be nasoma abali mwaka akakabonda ako nyizo kugamba nti fenna tetujaga nti tuli bulungi naye nga kyonna kye twali twagala okubeera ya tukibadde oba bakikoze ekyo baba kibadde kati erinnya lya Mutesa kolero lijja litya nti buli mwana okola ku kaledi yako tukamba tukole tutya tukole abana wana betumya amanya serisa wendi oba nali ntambulirwa ko utambulirwa mando ze of as ezabe komisa tege nga abana wana be ise sonya bizimaka okati oyo oyo segawa Moses yene yeita a presido da Brazilian nesiti kali mukasondo eleva Brazil no waru msajja simanyi nyo gondi ye rwachi ita de Brazilian ocheka waru msambi nga baye ita ba de Brazilian okay sija kwa hiyo simanyi rwachi nyali ye ita de Brazilian so wenavayo ndi wali mukasondo ansiri kirinde ngendo ile linya lija simanyi nali ajalicha so elinya nali jambe sokola namba mandwa zeza joba mu mfunzi kirabika abekome bali bantambira ko ngabalonde linya lini no kozesa future liberenga livuga so nenzi jane linya eryo kati ne ngamba a jika nali neita mutumba deli ne ngamba a kati ya mutumba kati kali vera side kan fune linya ligendo okubwatula media industry okay so awe linya oli atandikira ne building awo ne tukolawo akantu bali bakaita under university bali tuinawo kagolo kaita sky journalist akaya kabundo ninga kabana mawulire nga tupininga amawulire gafe ago agenja ulo agaba gafude ku university nga tugateka ya mu buntu bwa university kati oyogedde ku university tujja kufayo uwaje wasomera nasale primary kiraga nti ku university oba wabisoma byonna wali osoma course ki na nkugambi nasoma mascom era nina degree mu mawulire degree si diploma si certificate ne degree mu mawulire mawulire bina ebintu kitegeza tobagwa mu bibwe no nasoka kukola I did certificate in education ngamaliza sine 6 no somesa nabwagala nyo eranze nzobunziza ali nonganga nsomesa kamereno ero labira dalanti ninamu kalika element ko somesa nti mwekali so ngamba kati banali yao senga wange bamita na mare Christine by then nemukano senga mali somesa bonga babona bona nyo so somesa obera na nenga temu for a full semester over for a full year ne namba nowe kandalis kati senga yita yagala nkole mawulire ngala abana mawulire babakuba babakola biki mwana ne muga senga manyi nti nonza mawulire gange sika agenda mu field eranze nkula yira sika nako na mu field nti osaka mawulire ayebe sibimanyi tobanga ko reporter no way atakati ze sabyagala sabyagala ngana ko okay era twatu ko kusoma era ka akantu ke kugambya ka sky journalist ne bampa okubanga nze nkulira head of news department kusomere ku university nga nze nkulira mwaka kabondo kafaka ka sky journalist ne bampa okubanga nze nkulira nze no makinga sure mawule kagenze mu budde we buti nino makinga sure nga stories zonna zonna abana ziba kavali nze ntuma abaana nti awalo event egenda okugwa wali ne wano nze ndaba omusajja gwe ngambyeko gwe bayita Bismarck nze ndaba nti ekifaananyi akikulopinze bulungi
kwegamba nga it's loro yange ibintu bulikimu okukimaliriza kyonna kyonna so awo ekintu nekitandika so kati nabeeranga ku university okwe nga omanyinza omusajja akyasinza okwagala okudiscovering ebintu ebipya okuvumbula okay. So nabeeranga ku university okwo era waliwo omusajja wamuyita kanaakulya Peter nga bandaba nkutte laptop yange nga nsirisa wali mukasonda naye kyansirisanga mukasonda nga nevitorio ze nali nsoma obaza After Effects obaza Premium Pro obaza Photoshop naye nga bo bagamba ntesokola agenda gweddalu bampaako nerinnya lya After Effects erinnya olyajja nti nasoma nnyo After Effects nga mbeerawo nembiso kwegamba nga nneekwese mukasonda naye nakikola olw'okuba nti nali njagala future. Kati roughly okusoma emirimu gyo egiri kamasho wasoma education certificate myaka ebiri ogatako negino degree myaka esatu education sijibala no gondi yano twagimala kangambe 4 years kwaba balono tutikira ng'olyawo naye ng'oluddewo kukolaki myaka ena ng'osoma ekintu n'ofuuka professional naye ate side eno tulaba nti gwe ate weekubira nnyo eno mu production anti kati nze wali okuba nti kintente nga tetunaba kumaliriza kusoma tuli awo mu sekendi yaawo kwegamba oyagala olonzeemu kyo kyoyagala bapyala batandisa okupulakitisinga ebintu byabwe biki biki bonna bonna so nagamba nze njaga kuba editor nakola graphics so awo ekintu bwe kyaddira awo gwali mwaka 2015 kati nze bansindika ku internship nze najja buziwa yiga pastor yiga Augustine abizaayo omugenzi nenkola nze mukusaba sasa wana internship kati nali manyi nti manyi kati TV netandika yoba yatandika 2014 maybe so kati nze wenajja 2015 nze saasaba era mukuwandika sandiranga ntani nabagamba njagala mulimu nzokola so netutula ne pastor yiga muka office first to face first to face nemulaga waka wange namusima namwamba you know what netogera kumusaala bikibikibikibi so Monday bans najja Friday mandi nangamba jangu okola ntandikira okola kwegamba olava mu ssomero watandikira kumusaala nze si obulamu bwange sidankawo nti oba male wanuya nga singa ngoba ndi off noonya mulimu kugambe nga wona wemba musoma munoonya wa gye munakola internship za so munze mu internship eyo process zati nali nkola ngoina mulimu nga nina mulimu nga siri wanti simanya ono wali for 3 weeks ata malichi ajya anze nga wendi kati ekiseera ekyo okola omulimu ogwasooka okuweebwa gwali gwa video gwa editing omulimu ogwasooka okumpeebwa nali nkola graphics ne gundi nokola nokweditinga graphics tebamusomera bweru nanti kyekikyogaye nti zinasomanga tutorials zange nga nfunamuko obuntu nti obumu nga ngatagatamuko ebiraalala nga ogera ne bantu ne banna baba bakusingako luno teruba lutalo nti oli abakusingako bw'omuwala ne just omukozesa omusembeza okubeera nti maaso eyo okola ki oba wakabi oba wamulembe kati ewayiga okolayo emyaka emeka ewayiga nakolayo 2 years 2015 mpaka ku 2017 biki byolaba mutuufu byogamba nti eno nina etafali lye nalekayo ku TV no nze anti bw'ogenda ng'ofuna experience ekintu kituuka ekiseera nekikuwoomera buwoomezi so waliwo show ezimu ze nakolanga waliwo ba presenter nomanyi omanyi oyogedde ako akagambo neŋŋamba abantu abamu ddala akusanga mu kkubo eyo naakuyitako n'atagamba gyebaleko ssebo naye nga gweyamulaba from day one gweyamwola kangambe kwola okola kitegeeza nti gwewamwambatira mubutoobwe so bantu bangi nnyo awo ne banze shows nyingi nnyo ze nali nkola ebyo nyingi nnyo zi baby.com
yite chiro simani orugendo romu kwano bingi ne msichabi jukira kwa presenter abamu kwa gamba agambye baby.com doza Becky Brisson orugendo romu kwano omchalo Estelle na mudiru wana mwatu jira Aisha Kalondozi ye wamugira ko ano Aisha Samu kola ko sabi sibela kwa editor wa Kalondozi wa kudu nainga just na wako yanga graphics up next nga nilebia tu wako msajali wa mita Solomon. Sikali. Katika kati, tafali wa solo kubango kwa chini. Kwengabwe, chiche wa achieving mwechu, mkubwe la we miyake ebili. Miyake ebili? Miyake ebili ye jonga nkola. Kwa msaji ya limu kaka, tuwa katumanye vizimbe uwe wa muzimba mu, modo kayo na bulichimu. Haa, siina vizimbe uwe na zimba mu, no pasta. Yigana, ina mufuna kwa ufunye magezi. Okay. Umanye umutu na wata kuwa send. Ne mujie kama magezi nti nti encha kichonabira nzenya nyo kuba magezi nanyo kuba ko sente kwa sente zino buzigwao jagnalo zugulemo ichikomando ichikomando malo chita then yachwali mutoyi chigwe wechita ne muntu wakuwa magezi bagamba magezi bugaga magezi bugaga so namujie kama magezi jaganti namuzimba muchi naye paka kati chende yako kwa wembani ne chinemeredi ngamba pastor igonu yakola ngatia enti yakubuliranga wati so wa mubaka magezi nayo yakora magezi leo munda nayo yakora kutandika kanisa kuba yali musumba magezi cha ugoma no basa igoyo mulaba yali musumba mu church nenga bayambuke no waguru musumba we bate buliwo abamuntu wabulijo abamuntu ngelo musanga a musumba nya tuzanya mu kapesi ne mujyo nimuzanya kapesi a musumba cye kiri wa storage no mbonga na bonus yali nyomu sija ganti yali musumba waguru yes yali musumba mu church muntu wabulijo Muchachi, wawela muchachi yawe yali musumba. Newe mudeni wakulukubia TV ya na gamba. Zijukila, yangu ila kichiro saa zari munana. Na gamba, mteso kolo uliwa. Yana nga kuita mteso kolo. Edi elinya. Nga munaweli no gamba, uwe segawa. So lijali kula, buli akusanga mkubo vichisikati. Abezi zebo nabaku. Elonze mkumpa nisamuka nze mteso kolo. Ero inzo kubuza abakola abo babe nakola ko nabo no babuza nzani amanyaga ngama funa te bagabuli rangana okay ngabaso bakugamba Derek naye nga mteso kola paka kati chenkozi ola kubira kusaa munana e yankubira ku munana nga mteso kola waliwa oze musobandi wa rudawa ne mulagirirawo na ngamba kale kansindike wano omusirikale wange baje bakukime wali okoze musango ate wali musango Manya bintu bya pasta yigoyo. Yabiyanga kiro. Kiro? Bino bagamba bagaga tebebaka. Babera bayiya. Kyecho. Pasta yigoyo mulaya teyeba. Yali teyebaka. Yali teyebaka. Kwanga kati yafa. Kati yebaka. So yali teyebaka. Nengo bera osawa mu. Sawa munana. Kaisimwe neye mutiene. Chichewa, walua katika njiza jangu, tukole graphics jangu tujie. Kapa kuchime waka, ujiangu kula china. Nakamba, mtaso kwa lina katika njiza, nye gira mboti boti, gira mboti boti. Namaze doka shootinga, nye kaize graphics. Mkaize graphics. Ataye limu chisenge chenga hewa. Kajia zilinga kuminemu, tuse wanti wa wano. Kamba, mwagamba mu chisenge chene hewa, ya kuitanga waka. Anada, era bamanyi APS bamanyi ndi pastor ndi church ya TV yalinga wano. Okay. Na pastor ya asulanga wa kuba. Yaya inanga ji yali asulere wala sija mwe. Nenga raba ine chintu cha rose sawe. Mwenza no vuge mutu kana abaji abade mukono najja. Nenga yagala achimalize sawe. Era bamu ba zage no mwenda sawe makuliko promo empya ku TV. Abuza. Ate mwaji koze budechi. Kumbe mwazuze mukola. Okay. Chindo, ajinzo kuja saa nga kuminemu chituoni. Na akola chiyo. Na gamba, akanduka tuuseo. Mwemula ganti wa, naga, katolawa mteso kola. Katika nubu kajao, mwakola. Umani ya rinyo mtuwa ati. Nga ya atea kula kechokola. Hafi, mwuse unawo ya galo jiga. Tola gao linti goma nyinyo. Mwulage, kwa olin, akatunoka kugatako. Chemani maseyo kaba kajia kuyamba nyo. So, nga akula gobu ntu, gwengo just joko la, obugata gata mwa no teka mwa just echi ntu cho, nechinyuma bulungi nyo, au nukola chi, no chi,
kati tulaba tivyo yali amanyi ngera bajiwa cha namba nya wali wa awardize mwafuna nga gwo muntu nze nakola yosafu na awadi obadde mu media webies nga bonyumiza chi echa kulemesa okuleta proposal nti nange netaka yo program nkole mbere presenter abantu gubala bakobye nasomerera na anti ze service zisaya gara kuba presenter zoge nze naga kuba mabega ga byu mabili control room mwe biche byo camera kati watubala mu bulamu bo FBS TV yokaji wakola ko FBS nakola ko FBS ne kati de ne nkola ke wa pastor deo tajite chiki chiki TV musumba deo mutume mutume deo samakula na ye yo sakola yo nga kale yasoka kuntu alanga nga editor bichi banzi yo wano awofunyeri kati mukundu aleri antwalanga editor nga ye mu editing irangirize bichi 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 bichebe kati TV by then jukira yali mpya atoli pastor day utayagala kozi eyo 2017 ngo mwezi nga gwa kuna ate pastor day oli tayagala nyoko chenda muyiga ko tayagala kozi sanyo bantu banji bammenya Tumubera uwa tono, nye nga mukola nga mukola echa wanji tebandi kose. So, mweditingira bichi bichi ebyo, TV ya genda ko baigwa mwenda. TV yetu kogo mwendo genda ko. Masira wawa genda bela mbiuma, control room. Ya, kutatao ni ngamba, nze kati yo. Ayo, juki ya nalina. Juki da nze nsoma nyo, echili head, ahead of me. Nje chindu che nakole emyaka eta kati on 2021 ne nina che njokola bili abili musamu abili musamu nina kulonda kuwedde nina che njagala oba mu bili abili musamu ne nchitandika kati chekeza cholimu wachi planning adda mudaiza lo zanti nti mina bitandika myeze ebili nda okay chadda chadda katola ba wengu gambye nti university na joining at 2012 ne ugamba nti nze nali njaga kubera mabega wa nali njaga bintu nge ne nchikolera for 3 years okay paka kati kati waiso 9 years ngira chindi ne senga nti chali chingude ko bubi a a mwani sanze nga nagenda na damu chalo cha Philip gedere kukuba buruka kati oyogede ko FBS omwami umaru kakandi by then naye yakola ko ko FBS obona muno omufu awumwali temuna kwatagana chenera bide no nze ali producer we Mayo show. Okay. Mula mno mufu. Njabulo zero. Ne show yanyimiranga nnyo. Olaba umaru akaba naye nga mwana. Nga passion kwa gamba araga afayo. Arumwa. Umaru ali so creative. Okay. Umaru ali so creative. Nti whereby gwe ky'omugamba. Manyize nkoze nnyo naye umaru. Okay. Umaru kati na kamala almost 10 years naye mu bulamu bwa 10 years. Yeah, 10 years. Umarubavada. Umarubavada. From about 2011. 2010, yeah. Mwucha suma. Nse umarubavada. Umarubutu wale. Kati muva. Umulamu no mufu. Chitufu chetik. Tumulaba agenda ku B24 wa believe. Na yu agenda no mwekataku. Ati ugambi. Muva kuhine eventu nti. Uweche bayi tumukwano. Friendship. Stones. Walo nechevaita. Walo nechevaita chibunu umu. Ita buisi. Katu walo wa haba nzo kujambula mungu. Nga busi wa kuyamba. Nga bakuba. Okay. Katu walo nebofu na mbula mungu. Nga bogendo kubanda wonga bomu kama beya kuseti ingila. Nti wanawe na nesiki imono genda gaga wala. Nego toso achiraba. So umaroyo natambula nyona ye. Whereby atezi katiza onali nkola wano. Nga ye by then avudeo. Avudeo ye waiga. Okay. So we yangu wila kasimu na ngamba ae umuganda wange. Tukoze tutia avudeo na ye na chechi dako. Era netutula na ye netuselectinga TV zezenja ulo ni mugamba. So netugena ku HTV. Ne netugamba gwendi ya fetishu. Shooting na STV, HTV, so atane tugamba manyu maroyo che magalako muulize nti bomugamba nti
togenda wao tajja genda wo mugamba nti intro eno gikoze bubi ajja kugamba kati nterezemu so ayagala nnyo okuyiga kwa abaki manyi nti gwe oli producer we oli cameraman we wo mugamba nti eyo show sheri teyanyumye naye lero yongera mboti ngakola era akyongeramu kwa abaki manyi nti ono ansinga kino nze ne wankubadde ndi wali maso ga kamera so ne tugende embale by then walo gunze twafuna na shooting ira walo betwa tuinwa okulondola tugende embale nende channe ne tuleka wao tv ya yo msaji nakola waka for 4 days jiga na risi genda belawo na tino genda okola te ebintu byetwali mu byali nga byetagisa time so ne tuleka wao gonje for 4 days ne tugenda mbali so kati yao ate kati ne tudana nkuba mpya manyi buli wogenda mu kifo ekirala mwana ojayo bibya byerere kati ne kwe chigi wakola naye kati ze ogambye nze omukano gange ne wumalu sigwa abanji identia sigwa kibuno mu kati wano omulabi wayagale nnyo okumanya nokubuuza IDA no avaku TV agamba kanzire ku online era mugenda mwenna mwenna mutandike ekintu ekyo ani yaleta ekirowoozo no fembi babiri tuba n'ebirowoozo kati gwe bondeetera nti njagala kugula gaali nyinza okugamba ayagala kugula gaali ki nti egaali kyenyanya yagula kyenya naye nga nkulaba oli bubi nyinza okugamba gula maanyi ga kifuba gateekeko ebifuluusi ositulenga so nkugambye nti nze ne umalu nga tannakola kino aba nga tannagenda wantu asoka kugula ye mudde sokola ki ekiriwo wano olero ne wadde banyana naye ki ekiriwo nga sokoli ndeko so yoyo mukwano gwo sinti kinaye nga twatu ne tutuula era bwe twafuna kundi ya online ne tutuula tugamba tukoze tutya tukoze kino tuyiye ki tuyiyebwe ekitya tukole tutya nti abalala bakola kino naye so era nze mugamba nti nasooka mpemu time malo kirowooza agamba ye kale kankwe mute kwa abakimanyi nti ogenda tula wansi ogenda kozesa obwongo bungi oveeyo n'ekintu kati ekyamaanyi bwe kityo challenges ki zemusinzo facing nga mukola kuba tulaba ewamu baagala n'okukuba wamu naye baagala omulumbagana biki kusomozi waki ku mukyasinzi ofuna ebintu si byangu si byangu naye ekyekiri gyongambye nti gw'oba ng'olina ky'oyagala kati weumala oyo mulaba umala ye yali ayagala nnyo okuweereza abantu that's why that shows oziraba si za politics ayagala nnyo okukola abantu bye baagala si za entertainment ate gundi yajyemu esaati ku stage tho yabikola biri ebyedda mulamu namufu akyazza bagoe naye twabijjawo twabijja era kati umalu simanya umalu nsobola n'omuzza ku TV no kubanga TV z'ennaku zona zo zafuuka nzibu njyayi TV omugamba njagala kukolera sente bwe ziti ayagala kubba bubbi musalabu TV omugamba njagala medico tayagala TV omugamba mwina okunkimeewange nzije mbakolere agamba nedda kati neweebuuza mwe mulowooza nsente zinateeka ku university okusoma mwoyinako nziba bubbi so sija challenge je zira ziberamu musolo gende wantu bimbade mino okulaba ne mutamula muvuza amafuta ga mugenze nga nakasongola ngende pakwa ki 10 kwa kama chikwata ku Uganda yonna Uganda muntu aina obuzibu Uganda yonna buli muntu kasobera ngo ina obuzibu siba politics fato tukubira simanya ate simanya bawo simanya byobufuzi bimusuda kati kano njagalo kabulira abantu wenga ko muntu wesigaki kuba tugenda ne tulaba shows zamwe ngo muntu yewera nti ngenda baloga musirane ti mujja tuka Kampala nene kati ochali mulamu kati ina katonda katonda yeka katonda mulamu ete waliwo ichi chidala cho natonda katonda ya afude nga 2-5 badawu ne bamuzaa baba akamukomerera mugoguna katonda yeka atakonga nkeunyiza katonda yeka Kati kwa leo yoro choyo zokola to ina katonda.
goza abalubale kubanga ndaba nti nemulagire nkube etonye netonya oyo katonda kumusabye goloza teteliyo bakola mirako mujaji olina nalabanga bakusizing anyo pastor iga ah oyo mwana tasola mutambuza gwena yeleto bu nachigira nyone kumusumba dewo semakula okay yagamba abantu bagamba nti silimu tawona basimaye baloko abaloko etaba wenya silimu amgamba gwe mufuno je bajenda kugamba okulya biwe wa obusabwe mbuzo jabuli nengo yagala just kiri kuona ikati kitegeza njagala obereza abantu bo bubaka abawakanye dogo nti seliliyo amaloko je gali amanya abantu bagera ne babera nnyo mudini ne bagamba a katonda ya singa buli chimoyo bamutwale wa pastor ku wa pastor gundi je biri ebe bena sobala wakanye ebintu je biri erago tamami mirundi atero choge gwe oba okwate mbugozo ne manda zono zikasuka toja wange bikulumbe ruro gwe bikulumbe byo ne wange ati ugoba bikasuka warokoka kati goba bikwana no bikasuka kati gwe ngo omuntu twagala tumanye akatone nnyo sawe ino kachango ingira industry ne ya media online ne bilala gwenga gwo muntu chichola kana ka matimbu tufu chinalo chencha chemfunye mu media ne ya media chi yonna chini ndikuweleza funye mikwano bichi okay funye mikwano mikwano how about financially financially sija ganti ndi bubi siri bubi kakati atuagala tumanye mukisira chinene ekirubirirwa kyo maso kicho yagala okole chenja ulu kuba ku bantu abalala kuantu abalala batya kati tukula banga videographer sawe eno butudda mu media go mukuba kamera bane ba producer basinga amanyi ne tutu ne chemwe gwa chimanyi siyo ne chimanyi abantu je bali yo so abamanyi ne tutu inabe tumanyi nyo tumanyi gundi okuleka bano ba videographer na yewe kibanti cha media cameraman ti bamanyikidwa nyo ne elinya muteso kola ati zendi nyizo gaze ndi wa online sidi wa zino sima ya tv ya mwebi ne bana yuganda okay ati mtu wa tv wa ne yuganda na no mtu amalo mwezi ngataina taina zisasula yaka taina zisasula tv ya pe tv ngatazina gosubi na yo mtu abiteka kwa fazali ke mu busy ke wan na sidika na nala bachindu ge kigenda ma ikati omuntu ene ina yakolo kuba mukwano go yakola ati akusanga bakufuna ati Aze sina wensangi bwa. Eh. Aka tigola babanchazi za we bakwano ba. Gola babanchazi. Si sibino TikTok o Facebook bichi. Sina wendinzi. Sina wendinzi. Omuntu alina kuagala wagazi. Wakulaboli. Gwe wanda ba wendi wewo. Laba abasi manya yagala kunsindike kati abanji babiraga. Eh twagala mula abantu mweleze milioni za abili zisindikiro na yama njanzi. Aga abantu bananga togenda kunsula mbogaga kuba abantu bakwagala. Atewa ziwanze ze nazi tu sambu gwe gwe toma nje onsanze nkunonyeza ne nkufuna kale katsubira abatulabo ya sibula mwena mugende maso nokuwagira YouTube channel zizenja wolo kubanga buli YouTube channel ina chiweleza oli chata weleza okay ateba naye njoge kanjogere ne kino nti bale tulekerawe ntalo mu YouTube. Zidi basabu basobola kuba basabu bange. Basabu boli basobola kuba boli. So naye okuba kubi views emitwale ebiri olina kunyigira. Oya mufere, oya mulogo Go nayo kola yo chano yo kufere. Gwoboka kati awakunyigira aba naye blog oba. Era aba blog. Era ya commenting awansi. Mwemuli bafere no mubuza gwe nali nkufezeko. Okay. Lete kiragana nali. Nenga tomuferanga nako. Baga mbo ufere tubuwanga la mwezi gumwe ebili baba bavuddemu. Chinonga chiwanga denyo. Chidi wa gwe linga chita ndi chakufe. Gwe linga kwesha nyombuza nge linge ga. Ati ngamba abantu babeerawo ne bagamba ebintu webi tubiwanga la nnyo. Ati kati chiliwa. Chichi chonga nti gwo gama ntsiri mutawone. Mufune. Nwana abagambe nti ojja kunywa buto lita 10 olunaku uone ujazi hao kati yongero buli ba blogo mwa just chemba gamba ndi abagamba abaya kusinza ukiriza muyite muyite mugaye wayo kulutia ntye chintu
chikolewa uchitia wechitine. Okay. Dhani okwe, zendaba nyo YouTube za abasajja bali ebwe. Abazungu. Mm. Tene walana. Ate nense ndale nsingo okunyumira Nigeria. Mm. Ndi ada inzo okufulumya oluyimba. Mm. Ninga mulimu abayimbi be Nigeria. Okay. Ninga mwebali. Mm. Ne wano mu Uganda. Mbuya video je wali olabyemu. Ntwala bayagundi yokayoka yono fikfa mike anga mulimu ba TV presenters nabala. Ate oli de TV presenter ne njagalanga mwenna mulimu sekiteyo muli bayimbi. Ntula bo luyimba lwa Levickson mulimu abayimbi abenja. Nenga si kya manyi nyo kyali kibadde. Sigamanti bakize kibaddewo. Nola twe yagali. Kenzo. Ati kugambi, si cha amanyi nyonyo nge chidi Nigeria. Okay. Ntiba komedia niwa, nti ona solo kuja na mzanyira kwa mkasikiti kama. Okay. Ona solo kuja na mimba kwa gamba. Nsi, newe range kulati. Mm. Ngeyukula, seo siku we range kulati. Mm. Seo siku we range edda mabe. Umanjiba na Uganda bagala nye vintu, vio kude mabe. Chechiyo gambi, nti olea so gamba, oyo mufere. Mm. Nga toke lango kumachana, olu gamba, nti muna. Mbaye milioni. Na utajimudiza. Tichiba angawo. Sina utajimudiza. Nga itajikuwa angako. Okay. Ni ngulia teka wachimu. Uyo mfede. Numbuza gunali fezeche. Nga tajina. Chiretu. Nga tajina. Obomu tukuliwali nyaba ntu bachi kensi. Bahita ziboje bali. Bahita ziboje bali na ye. Just gubato ina kugwa mani. Kati bina yabitu china chidwe chidi international. Na chomu tu achinyegira mungu. Kuba eri bulinzi ati busiru bantu basiru banaye ate banaye Uganda basiru achonga ate ulise unyu asikiruma munze nze rwachi nze benakola na bela bamanyi bwenjogire kigambo kibere kisidamu bilala nti abamu bana siru cheche tuba tugena na chonga abanaye Uganda basiru ndadala bakola mulimu ga blogging yo kwa YouTube basiru ndadala nga babesingira mu Uganda kwanga osoro tunuje olinga akubye mitwale ebiri Ndiyo utaibuza. Ata itoli nzati ya chintiche. Hmm. Tamu na ilo chiji hata deko. Hmm. Description chiji hata deko. Hmm. Gire chintu. Okay. So, genove na utaikako. Kwa gane, wapani wakusuma mauli dekuno. Hmm. Kwa wadu, yyo suma anga bibi ya mauli. Kuta itoli inga. Hmm. Ila wala wilanti wano msaji ya suma wuku mauli. Hmm. Siku veri uvifua. Hmm. Baga mbanga, wandi ke tai. Wandi ke guli lina sikili zo. Mtuwe kuna sikili zomu. Okay. So, kwa gamba, chine chinto hawe chinyumira. Mm. Nizo teka kwa afude. Mm. Noko mao. Mm. Bamu ambude mpani. Mm. Ah, mtuwa gamba ani. Bani wa mgu bamu ambude mpani. Mm. Abade yepanka panko kuba nyazara we mufu. Mm. Kwa gamba. Abade yepanka, nga yepanka mchini. Adi, ngamba just title. Title says. Nisogolo kukulati. Blogging ono, chila ganti omu vademwe banga, ilomu rudemu. Mm. Katugamenti neko online, business ya YouTube. Mm. Wene tafali yotadeko. Mwaba atandika. Ito guachi mangu. Mm. Tuwa atandika da, wa 20 ya. 20 ndoza 16? 2016, okay. Mbasa lagide. Mm. Na hiyo waluwa wasajira, banja sabigu. Abamanyi. Nina kuzina sicha wala wabala gawa. Sima mazio sukuro kubambu liyo nga babi. Yuzo wabaze siwa. Walu wa sada ya trending news. Mm. Lokani media. Mm. Walu msaja wali wa mita ulo koso. Ni ya jichu sana. Jibula. Oga. Tikati jibula na yibana bato. Jibula muto. Toyo gana na jibula. Jibula. Jibula mwana muto nyona imbine vintu. Mutu mwana wabuloga abatufude chine chitwe cha amanyi. He's one of them. Ibula wa 1 year back. Kebira chano ye, kebira chano ya UG Extra. 1 year ibula. Wasi wa UG Extra. Wa iwolo koso. Anti iwolo koso UG Extra. Okay. Wa 1 year back. Hmm. Na yeye msaja oga. By then ngatana baji tumanga iwolo koso. Hmm. Kati ibula gongamba, ibula muto. Ibula amo uchari mwana muto mu YouTube. Ni hati buli mtu kwa sinzira kuna agabu kufu ya lage chitanga lage chitanga chitanga lage chitanga lage kukanga ya soko kujane mkuwe yenja ulo ya chuli da midi ya mkwega manga timu jata ambla na yo yedinga kumpija TV katizika nkuguli waluo buchano kwa YouTube
obwakajja obwakajja ennaku zino oba wano yabaga otebuba bwamaanyi kalo omusajja SB4 yali w'amaanyi yalina chano yali bagiyita oba nayita kavuyo babiki SB4 naye wadda siwaka kati kati abasajja ben era saluti naye bano bakajja bano I'm going to go to the SB4. Ababa ko nga onalaba nti kwaliko presenter nga ye presenter gwe balabanga nti oba ye nanyini oba biki naye nga wabaye eri abayina gundi zino eza chana yadda si yadda kati mudaso okutunulira online media zigana agamba online ati yani eyo online jeri naye oli asobola okugira abanaga chana ina ba subscribers emitwalo bebiri mukanana zaka kati nenga tamanya anti mwayina ko bayinokula si Uganda mwayina ko info connect mwayina ko chano ngazizao nenga mwagala just chimpu chino kuchikazia kati ekitegeezo omuntu abereyo enagira benga business mwagenda okumalira ebizibu bena buli kimu ah ino si business mwagenda malira bizibu soko manya chiche ngenda chiche ngenda kwa omuntu asoga yaga kuba YouTuber nengo mumwezi akitone nya tekako GBM ya data kati awo kiba kikulide kwanga wano sawa bino ino kuba ni internet woli nti babawo update so babukudde wo nti kano chichi no yiwayo nti kano chichi no yiwayo so kyenda bange ekyamaanyi kyekya gondi kyekya data Pino kwa ne data. Ata ne content. Ne creativity. E creativity na content. Kito kwa very simanya. Okutezo waya za masanyalazi utadewa watu wajia pila. Ena mtu azizo kubuzi. Ne mwebasabu mwawa jabu. Mwa kula kukuzi waka ate wali iti kutewa kula bypass. Chio utadewa ulaba views zonti kano. Kwa utadewa kaina views habidi. Kansa zenti. Kuzi waba dewa waba taito wabizi. Kale sibula n'ebigambo kimu bibiri ya sibula ngamba gamba musubscribing mukutu guno ogwa the Ugandan lifestyle ne mukwano gwa ngono mlikinge mushyalinge content we kugamba tembera so mean liba namwe bavubuka munno abayine kintu kyatandise watoto munyigira Zaina jansi nanga anjagala interview. Ne mulenye timuvubuka munnange just alina kyayagala okukusa. Si lutalo. Okay. Na abamba kifuula lutalo. Teruba lutalo era mwabagala entalo. Abeyogola abanti abintu ayite biwangaala. Okay. Ne just mu. Biberako kisera kusana kikuwa. Kwagalangana. Bagalangana. Zajanyo lova nuga nochaza gun nochaza ba presenters abalala ba ku channels endala. Kintu kinyuma naye olinajja ku mukutu go n'awandiika oyo mubbi naye kenyekenyaakomentizawansi oyo mubbi naye nanyini mukutu n'owandiika nange nabamanya nabo babbi buli muntu kyabadde agezaako otegeeza buli muntu fa ku kikwatako ye waaba alina kyakola nga kiyamba abalala gwe nga tekikugasa kyesonyiwe kwegamba waaba nga alina kyakoze nga gwe oli mulokole ennyo genda olabe TB Joshua oba genda ku TV endala eya gospel bw'oba olaba nti mbutuufu bino bikumalira biseera genda olabe music buli muntu ayina ekimunyumira nti togenda kubikula ogenda olabe ennyimba z'aba North Korea oba aba South Korea oba abayindi kitegeeza obaako n'ekyosinga okwagala n'abo abagoberezi b'osangako oba 5, 6, 7, 8 baba baagala ekyo kibala bakola ne bagamba ffe katulabe kino kati gw'ojja okkomentinga n'ogamba nti ono kino ono kiri oba ovudde ku mulamwa ekitakunyumira
ovayo nochileka oba nochilekera abo bachumira kwanga ogenda commentinga ku video ngaina views emitwale 2-3 ngabwagambye kati gwo muntu omuli mugeze okusinga abantu emitwale 3 chilegeza nti bali eri ebiri akenda olwenda mu omwenda boba nyumidwa era bayina kye bayizeemu kubanga obongo tebwenkanankana oli waba ina kyayizeemu bwe nacho jemu chitegeeza gobera ki obera mukyamu mwecho kale nka nsembyeyo kano okay. Tumira muganda wange bwe tulude mu struggle mwete buli kintu kyajana struggle umaru kakandi wazula mazima okay. Ya present ndoza techi omanyi chechemade muganda techiba chibi bwe no butewalagana ntobera kuchano yono no isawe chicho ntiye mugene msabinge wagundi okay. Serutalo basabu bono be babo so echi muganda ngu maru kintu kino tuchipushinge nwangu badde je bali abagamba nti a umaru twaga tumuje mureso go muja mugo ya muleta obaye gwe katonda gwe ala Hey, gwamani walwa bayi. Obusungu ngabunji. Nada si busungu. Gwamani walwe yo buyi. Tubade tuwunzise ato busungu bukomye. Walwe bulinyide. Hey, just kabade kagundi nti. Banna yugana dalaba YouTubers. Oli waba kubye mitwalo je views. Si gwalabi. Omuntu ndo sawa kulaba mitwalo ebi. Kitufu. Which means ayina abagoberezi. Ayagalwa. Kato sawa kudda ayinoga. Mteso kola simwagala. Hey, oli muzo. Era nze wamba ne oba tonjagala sigwandisa sigwandabirira. Awo tolabiseemu nga nakyemalira. Muki? Nakyemalira muki? Kuba oga muntu si yakulabya si yakuliisa. Ali kijja kiri nti nze mmanyi gye nvudde. Okay. Ate nze mmanyi gye ndaga. Tewaliwo omuntu aba yagamba nti tandikawo YouTube. Oyo taliyo. Ne gwe omu ne bannowe mwali ne mugamba tukuse ekintu kino. Kati osibudde atezi tebasibula toina yo mala ko osibula ani tebasibula kale kwa bo osibula yinzo obutati yo bagala bugabino tuli damu mutu kale oyo yo mukuru muteso kola obo muto obo musajja muteso kola emegete nga ulile linyalie kale tuna alaba gano olundi musibe bulungi mwira